abatwaliddwa mu ddwaliro babadde n'ebisago eby'amaanyi ddala wabula nga mubano mubaddemu n'abaana abato kyokka nga teri amanyi bazadde baabwe gye bali obanga be bamu ku baafudde abasirikale ba poliisi y'ebidduka bafuye okulaba nga bafuna ebikwata ku balwadde bwe twogeddeko n'omu ku babadde mu takisi eno atutegeezezza nti abeera kitintale mu Kampala nga badde agenda Kibaale kuziika maama we atubuulidde nti mukyala wali mu mbeera mbi oluvannyuma lw'okufuna ebisago eby'amaanyi ate eno mukeesa abaddemu asumani yange naye mbajiddemu abaddemu na sente nazo mbazitwala ate ndiwa ntiina buyambi omwe ati mbadde ngendera mukyalo kuziika ate eno mukyala n'omu lina wano naye era mulwadde aliwo emikono kati ebadde dduka kubeera senge badde tedduka bwe yandiyabise yandibadde asobola okuyimirira ono ne banne baafunye akabenje oluvannyuma lwa takisi mwe baabadde okwabika omupiira ne yevulungula emirundi egiwera naye emmotoka ye yabise mupiira kirabika ate bw'asibye n'omupiira omulala gune gwabe badriva gye badduka ennyo baba bajja mizinde nnyo takisi eno kugwe ebadde egenda kagadi Kibaale ng'ebadde eva Kampala abantu basatu bafiiriddewo n'omulala n'afa nga atwalibwa mu ddwaliro nga n'abalala bangi batwaliddwa nga tasulayo tasiibewo yali ku mumwa abatuuze bwe twogeddeko nabo batutegeezezza nti obubenje bungi obw'enjawulo obuzze bubeera mu kitundu kino olw'abavuzi ba takisi okuvuga endiima